Wabitiriddemu. Okutegeezebwa bantu baawa abaagaana okugemebwa njagala okutegeezebwa ebirango bite ku CBS kiki ekiganyumiso ebyobulamu media nsereko okuteeka ebirango ku CBS okutegeeza eggwanga weewali eddagala bakeerewo nsonga ki nawuyaku n'agamba nti tujja kugema abo abalina endagamuntu covid agoberera ndagamuntu oba mukyabuzaabuza abantu nga mubategeeza temulina ddagala mutaddewo akakwakkulizo akalemesa abamu okulifuna endagamuntu ekisooka zaabalemu okuwa abantu bonna ate ku ssaawa nomugamba nti kwe musinziira okugema ekyo kyabutaliimu n'olwekyo tewakyali nsonga lyasimba ng'ogyeko okulemererwa failure to manage a crisis eganyisa kuggulwawo kwa ggwanga okugema eddagala General Museveni ategeeza eggwanga nga bwe yasomanga abantu abawaddeyo asomera amalwaliro aganya eddagala liremeddewo bannayuganda bakeerewo babageme kubanga yatwalanga obudde n'asoma gundi yawaddeyo sinyi 100 gundi yawaddeyo bokisi z'amazzi obudde bukyaliwo ate information eyo yakujja mangu mu kompyuta manye abantu bebawuliriza bamuwa olukalala lw'amalwaliro agalina eddagala erigema nga likyalemeddewo bannayuganda bakeereyo minisitule y'ebyobulamu erina ensimbi eziwerako ddala ezikola ku community health okusomesa abantu public health ono mulinawo ku ebirango ewali eddagala erikyalemeddewo njagala okuwulira ebirango ku CBS ebigamba nti bannange wanemenga ku ddwaliro twateekawo eddagala ligenda nakuyitwako bannange mujje wakimuganya okujja ripoti zijja bakubanga mpulira wulizi statement zigamba baradisi mulina obuvunanyizibwa okulaba nti abantu bajja bagemebwa oba otaddewo embeera baradisi okujja okulimba eggwanga nti abantu bangi bagemeddwa ate nga tebagemeddwa kubanga nabo bataasa mulimu obagambe bajje bawe information bameka bagemeddwa sooka nga tonnagamba baradisi kuwa lipota ku bagemeddwa sooka otubuulire obungi bw'eddagala ly'obweweereza era tutegeere weddagala gye liremeredde so ensonga y'okuggala eggwanga tekyayina amakulu gali nti General Museveni ategeeze eddagala liri ku ki liremeredde luddawa embeera egenda mu maaso nga n'ebitundu bya Uganda ebimu byeggula naddala okuggala eggwanga wano entunnunsi w'eri y'ebyenfuna ndowooza kivudde muyinza okugamba kivudde mu nsalosalo ey'okutambuza ensonga eno nga balina okutambuzibwa nga terimu byabufuzi nakubuzaabuza kubanga ekiyinza okuvaamu biggwanga okutandika okuteebereza nti covid era afuze kitala weapon ekyokukozesebwa okukuumira abantu nga bali awo batambula tebatambula kubanga tukyalina omwagaanya ogwewola tujja kwewola abali bawo balisasula zirinda bwolwange so embeera y'okutambuza eggwanga mu mbeera eyazirinda bwolwange tekyasoboka kubeera ng'egumiikirizibwa twetaaga answers ezirikiriya tuyenze tumusuubira okugera essaawa yonna mpulize tujja kukutwalayo asobole okumuza nakasero gy'anaabeera olira ebigambo bawana balatuuse essaawa ng'etuuse tujja kuba tukumbire Oweekitiibwa Mpuuga ova Masaka omuzira gw'abakubye kituufu mulina nteekateeka ky'okuyamba abantu bammwe ekisooka omuzira y'emu ku national disasters ebigwa bitalaze abantu baffe naddala gwalabye mu kyannamukaka nekyesiiga gwakagwa naye mu city mu bitundu by'e Bugabira muka gw'e Bugabira
Kasanje mu Kawulira mu Mwamunywanyi wo Dr. Bwanika omuyaga gwakuba abantu obutabalekera kantu konna ate nga ebitundu ebyo abantu bali bakasimba emmere ebijanjaalo kasooli naye nayita mu kitundu ekyo nenkirambula sabbiiti ewedde yawaleka bafumbya miyagi nakoza alipoota era ne ofisi ya meya yakoza alipoota eri ofisi ya prime minister okulaba nti ensonga eyo abantu baffe baweebwa ensigo empya ey'okusimba baweebwa n'emmere ekula amangu neffe nga abakulembeze twekozeemu arambe ebitundu ebimu ebyaffe twabiwadde emmere ekula amangu emmere egoba amangu enjala wano tugimanyi nga lumonde naana asenga ku mutala tosooka kusimba bwebindu nosenga ku mutala osooka kusimba mmere ekula amangu bijanjaalo lumonde tulinze ofisi ya prime minister Medi Ssemateeka w'eggwanga ateekawo awa essalira netteeka erifuga ebyensimbi Public Finance Management Act nti buli mbalira ya ggwanga obutundutundu 0.5 birina okuteekebwawo nga bigenda ku mbalirira y'ebigwa bitalaze naye twasombyeko okufuna alipoota okuva ewa minisita w'ebyensimbi ng'alaga nti ensawo eno eragula teyateekebwamu ssente nandibadde buli mwaka buli season tufuna embeera eno ejjawo so ebitongole byaffe bino ebikola planning biri mu kasumagizi naye ntegeezeddwako nti Ssaabaminisita Nabbanja ali mu bitundu by'ebuddu kansubire nti alipoota zino engeri gyezatuuka dda mu ofiisi yaabwe anaafunawo omwagaanya ogenda okulambula abantu bano n'okusala amagezi so si kubasaasira okusaasira baakufuna dda baagala kuyambibwa okusaasira baakufuna dda tibakyalina mbeera ya kusaasira egenda kubabaagala buyambi njala kusaasira bannayuganda batuusiddwako ebisago basaalumanya ate mu kiseera kino tusobola nakwogera ku naalumanya okusinga twogera ku basaalumanya ab'ekkomamboga ate n'abeerungala ku ludde waffe buddu embeera ey'obutujju ne bwoba olina mutima mugumu gutya etiisa kubanga omutujju takuba wuuli omutujju tamala kwebuuza era kisoboka tafaayo nakufaayo oba abali mukifo kyagenda okukolamu obutujju kuliko ababe batebaliiko n'olwekyo mbeera y'obutujju buli omuntu yenna omuntu mulamu eyandibadde mukwatako kyenkanyi n'olwekyo njala okusaasira bannayuganda bonna abali mu mbeera eno ey'obunkenke naye tetusobola kweyabira Medi nti sigwe mulundi ogusoose Uganda okulumbibwa abatujju era ebbanga lyonna bwe tufunye obulumbaganyi buno wabaddewo embeera ey'okulabula nga naddala amawanga agalina ge gatusingako mu kukola obukessi gajja galabula ebbanga lyonna nti wayinza okubaawo embeera ey'obutujju n'olwekyo ne galabula amawanga gaffe gano ga nkeesa lukya okubeera mu kwerinda okukola kye gasoboka so ne mu kumundi guno kyaliwo Medi n'abatuuliza ababuulira amawulire Abangereza baawa okulabula eri Uganda n'Abafalansa batulabula nti tulaba embeera etali ya bulijjo n'olwekyo mubeeko yemwetereeza ekisooka okwetereeza twakukola tufunye okulabula okwo nawulidde jjo minisita mu Parliament minisita w'ensonga z'omuntu omubeezi General Muhoozi yaleese alipoota naye oba niyagimuwandiikidde naye yagisomebwa agyegaana mu ngeri y'okwegaana kwe kusoma statement ate bw'oginyonnyola mu ngeri y'okugamba naye era si kyekyo kyennyini kyeŋŋamba ndowooza abadde agisoma naye ng'aginamu obutagikkiriza nti kyekyo obanga kyo si kyo ng'alinayo facts endala z'amanyi nga tayagadde zeeta mu Parliament so embeera eno etabulesi bibuuzo bw'ogamba nti baakubye bomu mu bbaala
abangwirwa okujjawo emboozi ey'amazima bagiyita pooko joint, naye tosobola giyita pooko joint ate n'ojjako kiri nti waddemu n'okutunda omwenge. Mbadde sikimanyi nti mu Komamboga bulijjo amabaala maggule. Amabaala amaggule nagasanze mu Akyoli. Yo si mabaala bubaala ge maggule, naye ebya kafyu vocabulary mu kitundu ekyo babiwulira mu ngero. Oli wa DPC eyo? Simanyi oba gye bali naye bayinza okubaayo nga bakola mu biseera bya kulonda, naye yo nafuna obudde nentambula mu kitundu ekyo, nyinayo n'emikwano gyange bemmanyi mu kitundu ekyo, abamu nga bantu bakulu balinamu amabaala nga maggule. Yo nga twalina kafyu nti osanga bagoba abantu n'okuyiwa ebintu by'abantu nga bw'osanga ewange Masaka abapoliisi mu Nnyendo nga bayiwa emmamba y'abakyala abanaku ku ssaawa 12 ez'olweggulu n'okubabbako ebyabwe tibiriyo. Era osanga nga bakola bintu byabwe batambula okuva lwebuziba mpaka lwelukya, tewaliyo kafyu. Kakati neweebuuza nti ebitundu ebyo singa bye balumbye nga babirumbye ekiro nga balumbye mu Akyoli mu kibuga ggulu gye nasanze nga tewaliwo ebya kafyu tebiriyo, ab'ebyokwerinda baffe batandika ddi tuyinza nakubuuza basimagira batema bisiki oba n'okufuluuta bafuluuta, kubanga bwe bagamba nti abatujju bayinza okulumba kiba kitegeeza nti basobola n'okulumba emasuuliita. Ekitundu ky'eggwanga ekimu kisobola ky'okubanga newaffe wano mu Buganda abantu basuubira ku Tebuukye, Miggo, Misinde. Sebe wange Masaka abantu babeera ku Tebuukye kasazuwera ssaawa 12. Abasirikale bonna negosanze nga n'ebisaati ebiddugala kasita buwungeera nga afunamu amaanyi, neyasuze n'omwenge ku mutwe bwe buwungeera e Masaka nga bafunamu amaanyi wagagoba abantu ebitali mu Akyoli ebitaliyo. Era navuddeyo nga kanzunzu bwennyina ku mutwe w'amaanyi ku nsonga ya kafyu. Naye mu kyo kwe kugamba nti okulabula kuno okwabaweebwa baakugjamu ki? Naye nalabye omwogezi wa poliisi nga yeekangabiriza mu ngeri y'omuntu ateebuulira ku kintu kyagenda kwogera, kubanga ategera nti kino twakikola bwe kibanga ddala okulabula okwo kwakolebwa ntibaakukigobererwa sikwali kusula buvunaanyizibwa. Bwe kibanga ekyakolebwa kubanga yadde baasi okulabula okwo kwandibadde kusooka kulinnyisa flag emyufu mu bifo ebyolukale. Tukimanyi bulungi ebbanga lyonna abatujju bettanira nnyo ebifo ebirimu abantu abangi ne paaka nga mweziri okwogeraganya kyabuntu otegeeze ensi sibunafu. Era otegeeze ensi nti ngezezaako twasinkana n'egundi naye twaliwo okutegeera ekyo kiganye ensi ekitegeera ekiggalewo. Baleke tuzaayo mu mbeera ya General Kayihura luli ey'okutandika embeera ogifula ebyobufuzi n'okugyeyambisa okulwana entalo z'ebyobufuzi. Olwo twabeeranga tulina olukuŋŋaana olw'ebyobufuzi Kayihura ng'agamba baalabye ku batujju nga bayita ku nnyanja babalaamiriza mu ngeri y'okifula ekyokusaaga, naye nga naye akimanya alimba. Abantu batandika n'okulowooza nti obutujju obwogerwako si bwebwo. Sobola kuddayo mu mbeera eyo ey'ebiseera ebyo lwewabeerangawo ekisomoza ebyobufuzi ebyenfuna abantu babuuza ebibuuzo lwaki amafuta galinnya nga kati twalabyeko abatujju nga balinnya baasi nga bayita ekisumu lwaki mwabayimiriza nga mubalaba bajja. Sosobola kuddayo mu mbeera eyo y'okutufuula ababuguyavu, naye gavumenti okuvaayo mu mbeera ya kisajja kikulu egambe nti embeera eno erina approaches ez'enjawulo si bikwate bukwasi bukusu. Gwe nga akiikira bano ku oluvuganya lwa gavumenti opposition byonna tukola eggwanga lya pulezidenti agenda kwogera mu dakiika si nnyingi. Olowooza ensonga yalibadde aziralisa ku ki Honorable Mpuuga? Ekisooka esinga bw'ogiraba Uganda n'abatwetolodde nedi ziweze wiiki zigenda mu eno 78 bujja tutandika kuggalawo ggwanga 78 weeks nga Uganda ejja eggala. Ekiseera kyatuuka nga buli muntu yeesunze okulya Gen. Museveni kyagamba eggwanga ku muggalo ku COVID n'ebifaanako bwe bityo. Ekiseera ne kituuka abantu ne bagamba nti
nti akujjajja kwogera tujja kumuwuliriza naye kwongera kuddamu kuwuliriza byatakkaatiriza luli nga tewali nsonga yasimba etwala mu maaso. Mu kiseera kino ensonga eziri mu ggwanga enkulu zitegeerekeka. Esooka ensonga y'obutujju. Tulinze ekkubo okwogera kw'omukulembeze akulembera eggwanga. Saagala kwogera ngeri gyali waŋŋamyemu ekyo gikyogera olulala, naye mu kiseera kino obuyinza ye yabwekomya. Tulinze okwogera okutaliimu kugamba nti embizi zakubye okuyita obuyisa amannya tekimalawo kizibu. Amannya Obote ge yayitanga Jeno Museveni naawe ogamanyi bulungi. Ekyo kyagaana Jeno Museveni okuwamba Obote. Obote yakanya genda Lusaka nga ali Zambia akyamita amannya ge gamu naye ng'entebe tagiriimu. So tekimala kubayita buyisa embizi. Niyo okugamba eggwanga nti abantu bano tubategeera amakubo ABCD. Olunaku lwajjo nategeezezza eggwanga nti mu 2018 Jeno Museveni yajja mu Parliament n'alambika ensonga mpitirivu nnyo ezigenda okuyitibwamu ku byokwerinda, ku butujju n'ebyokwerinda ebifaanako bwe bityo. Twaggweera mu bijambiya, twaggweeredde mu bijambiya ebirala, tukomyewo mu butujju. Accountability, atubuulire programu ze zaakola eyo yabyakwerinda. Ensonga ey'okubiri, ensonga y'omuggalo. President antule mu kamera ategeeze eggwanga oba mwesimbu ku muggalo. Omuggalo gwa mirundi mingi, omuggalo gwa economy medio otambudde ebyenfuna. Gwanga lyawa esobola okutambula nga liggalawo ku ssaawa 10 libeera luddawa. Mu kiseera kino mbadde wa mukisa mubi mu muggalo guno, mbaddeko e Nairobi enfunda eziwera n'ensi endala. Ffe tukyakola bino mu ngeri y'ekiwuggwe. Covid waali ensi yakitegeera. Medio yala kunkakasa nti abantu abasiiba mu kikuubo ku makya, n'abasiiba mu bifo ebyenjawulo mu kibuga, n'abasiiba mu Parliament, n'ababeera mu taxi park emisana, obudde bwe buziba Covid ng'afuuka enfuufu ng'afuumuuka, oba abantu bakendeera bukendeezi. Obudde bwe buwungeera abantu bakendeera bukendeezi tebeyongera bungi. Kikyalina justification, kikyalina okusobola okumatiza okuddamu okumatiza eggwanga nti omuggalo naddala ogw'ekawungeezi gulina kye gukuyamba. President aveera tunule mu kamera ategeeze eggwanga nti mwesimbu oba ali mu mbeera yakutya buti okutya okutayambiddwa na mawulire meesimbu ku Covid. Kenya baakola ebirina okukolebwa. Baagema balina okugema ne baggula amasomero. Nasembayo okuvaayo nga kafiwa ssaawa 4 nagenza okuwulira nga bamugiddewo ddala. Wiiki 7 nga amasomero maggale. Okyasobola okuwa justification kubanga wagamba ogenda kugema. Ebibuuzo ebiriwo, eddagala erina okugema abantu kubanga waliwo emboozi enyumizibwa nti eddagala weeriri abantu baganya okubagema. Ewange Masaka abantu beebuuza babagemerawa. Abagenda ku ddwaliro e Masaka babagamba nti mujja kudda enkya eriwo terimala. Gavumenti egamba nti atubaganya okubagema. Ani alimba bannayuganda? Tulina statement ku ya Parliament wiiki ejja ku nsonga y'okugema ne Covid nga opposition. Twali tuli mu kunoonyereza, tulina information emala. Ekisooka ku ddagala erigemesebwa n'okutambuzibwa, si kituufu nti abantu baganya okugemesebwa. Abantu banoonya we babagemera. Era nze nabagambye nti alina e Masaka ambuulire mutema amafuta mu kizindaalo tulangire abantu bakuŋŋaane babageme baggulewo eggwanga. Twabawa ssente baggule eddagala ly'okugema. Buli lwe batwanjulira libaabawadde. Naye mu kuwa obuwi mmedi mulimu obulabe. Bakugemesezza AstraZeneca doozi esooka kubanga yabuwa neggwawo. Omulala akuwadde n'akuwa ki? Pfizer. Kati doozi ey'okubiri ofune ki? Pfizer plus AstraZeneca. N'oba ng'ofunye ki? Kakati olibanga agamba omuntu nti abadde omusujja asooka nnyo okukagajje ate anyweko ne hafu ya Panado. Ebintu okuwa ebyo ebyetera abantu okulowooza nti commitment y'okugema teriiwo. Gula eddagala. Twagala alipoota ku kugula eddagala etaliimu kubuzaabuza,
eddagala eriwo lyenkana abantu balisangewa. Education white paper eyo oba ekiwandiiko namutaayika nga kinnyonnyola era nakiwana ebbanga likiyinza okutambuzibwamu nga kinnyonnyola bulungi ebyo ebyandigobereddwa okuleetawo enkyukakyuka mu byenjigiriza. Era omwana yenna yayitako mu school of education ekimu ku ssoma eddene yali yakutegeera nteekateeka eyali mu white paper, the Kajubi white paper nga bayitibwanga. Era n'enteekateeka ya UPE yava mu white paper eyo. Ng'ogyeko okuba nti ne enteekateeka y'ensi n'ey'amawanga amagatte yali mu university education oba okusoma okw'ekikungo okumalawo obutamanya ku buli mitendera. Naye enteekateeka ya ssente za Kajubi professor yali erambise bulungi nga erina kyeyita basic literacy and basic numeracy, nti omwana yandibadde afuluma P7 ekisooka nga amanyi okusoma amanyi okuwandiika nga alina nekyasobola okukola. Era mu nteekateeka ya white paper ya Senteza mwe mwava ne program ey'okukyusa curriculum okugamba nti omwana ku level eya wansi etandikirwako yandibadde asoma mu lulimi lwe, ate omwana watuukira okufuluma primary yandibadde alina ka skill. Ndi waakiri omugamba nti genda oluka omuzinga gw'enjuki, omwana talowooza nti omuzinga gw'enjuki enjuki zibeera mu supermarket gye bajja omubisi ng'asobola okuguluka namanya ne gye bagwanika. Basic personal skills nga zirina okubaamu. So mu kiseera kino abali mu kuleeta reforms kubanga fe abasoma planning bw'oba ng'olina ekizibu nga kitonotono, a short term disequilibrium, okola kye bayita adjustment, you adjust obaako byokyusakyusaamu bitonotono, ekizibu ekyo omuwaatu ogwo n'oguziba. Bw'obanga olina ekizibu nga kigazi nga kiri ku misingi fundamentals, okola kye tuyita reforms. Kakati ekizibu kya byenjigiriza mu Uganda kyetaaga well grounded reforms, enkyukakyuka namutaayika ezisigula n'emisingi egimu. Emisingi gy'ebyenjigiriza egimu egiriwo mikyamu. Naye ekizibu ky'osobola okukola nga oyagala okukola reforms kwe kubeera nga naawe ayagala okukola reforms gwetaaga osooka okureforminga. Kakati awo ekibuuzo nze ekisooka ekiriwo nti abagala okukola reforms kyebaagala okukola ekizibu bakitegeera. Okusobola okumalawo ekizibu tokuba nga okitegedde. Ekizibu ekiriwo kwe kutegeera nti ku CBS amasannyalaze gavuddeko, leediyo teriiko n'ojja n'ettadooba oze kuzaako leediyo nti ekijjeeko CBS masannyalaze n'ogamba nti njagala nnyo leediyo ya Kabaka n'ojja n'ekkanda esinga obunene ng'ogiguze wali Lubaga, togenza kuzaako leediyo. Abantu bano abazze ne reforms ebyenjigiriza ekizibu bakitegeera. Ntandise minisita w'ebyenjigiriza omwaka oguwedde mu Parliament eya 10 yajja n'ekiwandiiko ekya curriculum reforms n'akisomera Parliament. Era nze nakola official reply okuddamu okutongole okwa opposition. Abalina records ezo ndowooza ekiwandiiko ekyo bye nakyogerako era abaagoberera si mu mbeera ya kwetimba mooli nga nze yakiddamu, naye kyalaga nti waliwo omuwaatu omunene. Enteekateeka yonna terina bwegenda mu maaso, yayala okufunza mmedi n'abatuwuliriza nti abaagala okukola reforms ekizibu ky'ebyenjigiriza bakitegeerako matobotobo. Bwe kiba si kyo baakikwata bukusu naye nga tebakitegeera. Okukwata obukusu kwe kubanga owulidde parroting n'okwata ekiwulidde boogerako naye nga totegedde musingi gwakyo. Ye mwana gw'obalisa okuva ku emu okutuuka ku 10 bw'omugamba nti zibalenga obuukawo emu nga takisobola, omanya nti yakwata bukusu naye tiyakola ki, teyategeera. Bannaffe bano ekisooka bakole okwebuuza okumala. Reforms ziruddewo naye zikolebwe nga si zaakuddibwamu ate mu bwangu, kubanga ekizibu kirudde kyetaaga okujjulula. Tekitandikira ku basomesa. Newandibadde nga ffe abasomesa tugamba nti wali nteekateeka y'ebyenjigiriza esinga basomesa, naye enteekateeka eyo abasomesa balina okugyetabamu so si gwe kugibateekamu buteesi. They must participate.
nga sigwo ogibataddemu kubanga bambi baagala nnyo omulimu olala ng'okuyisa ebiragiro nga awulira nga ba LDU. This is a professional, job. Omulimu gw'obusomesa musome. Maybe gye mwasoma mu gyalo mu sukulu e Makerere mwasoma nga busoma notice. Mwakolanga courses 6 mu school of education gye mwakolanga 6. Education yabeeranga na 14. 14. It's a very deep profession. Abalengera obulengeza abasomesa kubanga balengezebwa tebategeera nti okufuna omusomesa omuteeketeeka obulungi kitwala obudde. Olugendo luno tulina dutambula ffenna siraba okuvuganya kuli awo. Ffenga aba NUP okuva ku ntandikwa kujja okulonda kuno okwali okwefujja okuggwa buli muntu buli kibiina ekyetengedde twakiwandiikira mu butongole okukiraga obwetaavu obw'okukolera awamu. Newandibadde ebyokukola sitwabirambika naye twalaga obwetaavu bw'okusisinkana. Ffe olw'okuba ffe tukulemera oludda oluvuganya tekituwa maanyi kugamba nti tujja kulagira bulagizi bannaffe, era situsuubira muntu yenna otulagira, era situsuubira muntu yenna alina kyakola okutaasa eggwanga lino oba NUP oba ani okutandika okukikola nga bwakikola nga bwalangira abalala temulaba eno nze nkola wakimwe temukola, si gwe osala empanji ew'abalala. Naye bwe tubanga tukkanyiza nti lino lyekkatala tusobola olyanganga ffenna ne tutaasa eggwanga lino. Naye lwaki bannaffe abali mu kisinde ekyo sibalinaako kabi era sirowooza nti balina kyebatuliyako. Ensonga eyo bagitambuze mu mutima omulungi. Bannayuganda banaabawuliriza bajja bassa ku minzaani nti naffe tuwuliriza tugoberera situbeeranga mu kkoona kasumagizi n'akamu mmedi ekyo kimanyi. Embeera ey'okutaasa eggwanga mwe tuwangaalidde yeetuleze yetuwadde obukugu n'okumanya okwaŋŋanga embeera yonna buli bwebeze. So abakulu abo ate abakirimu banywanyi bange empangadde nabo tulwanye ffenna entalo ez'ebiwonvu n'emitendera. N'olwekyo kyembasuubiramu kwe kuwuliziganya kubanga embeera y'okwogera ku kizigo teba y'abalwanyi ebeera y'abali ba mmere. So twaliwo mimmonde gye tugabana naye okumanya nti olutabaalo luno lwakuyigga mbugo asobola okusima akaya akasime mwenga bakulira oluvuganya gavumenti anti balowoozeza nti mwali badde mulina ne statement ega nti abange we muli we tuli katugye tubeegatteko. Ndowooza statement eyo twagikola dda. Kyosembyeyo kye tutaakola tugenda kubeegattako tewaliwo kyakwegattako tulina bye tutambuza olidde ebitambula. Ekyokwegattako kiteekawo kifaananyi nti nga bwe mutuwadde ekyokukola tekibaddeewo katujje tukole ekyo. Ebyokukola weebiri yabitukola tubikola tubigoberera naye kye tugamba nti tetulina gwe kuba ku nsolobotto ng'alina kyakola. So tugenda kukola statement egamba nti bannaffe nga bwe mukoze ekyo katujje twasangiddwa nga tuli mu busoberwa nti tulina byakukola. Nedda, ekyo si kyekyo. Ebyokukola tulina bingi n'enjawulo eriwo nti buli alina kyagezaako okukola okutaasa eggwanga si mulabe waffe. Maliriza nga ntegeeza eggwanga nti nja kudda nga bwe nsuubiza ate katuwulize omukulembeze naye tajja kugamba nti twamutegeeza bye tulowooza ate mpozi bwe ponga ennaku zino abadde ku mwezi naye abanga abadde mu Uganda.